one on myself. Kapalaga baby. Kali, one on one, Kapalaga baby. Brainstorm Media and Talent Center wali ekisasi ye sponsor wafe. Subscribing ate o sharing ne banne basobola okumanya. Njogera ku baana bano abagenda mu Middle East okukola company bezitwala. Kugamba nti issue ene ebaddewo emyaka mingi bbanga ddene ne tulemeddwa okugi addressinga. Mu 2016 nakola story eno ku ngeri abaana gye batwalibwamu ne ki kye bakola. Nayogera ku Claire njagala kwogera story nga bwe najogera. Nagamba nti omwana omuwala oyo amanyiddwa nga Claire nali nakusuubiza okukuwa emboozi ku ngeri abawala abo gye batulugunyizibwamu era ne nkusaba olindirire owulirize. Bw'atyo Claire yagamba nti yalina omulimu gwe zino bye nkugamba bya 2016. Ebintu byebimu bikya happeninga 2019 ate nga bikyalabika nti bijja ku happeninga ne 2020. So tukoze kiki okubijjawo? Claire yagamba nti alina omulimu gwe Kampala nga gumuwa akasente akawera, wabula n'abuzaabuzibwa okugenda okukolera mu mawanga g'Abawalabu era eyo gye yafunira obuzibu bonna bonna bwe yafuna. Kati nalina mukwano gwa maama ange yenakinteekamu kuba nali nkola ne mugamba nfuna gyali 40 ku mulimu gwe nali nkola. N'aŋŋamba ezo sente ntini e Saudi bagendako 80 genda oyiite munnaye genda okole nga nayo bulooka balina kakampuni kaabwe ak'ebitopoli nga bakayita bakayitaisa nawe Kampala Road. Nambuze ina passport ne mugamba sirina. N'aŋŋamba kati pasipooti tujja kukikolerako gyaleeta 40 nze nkugobere ku pasipooti ne mukwasa sente. N'aŋŋamba ntuwe pasipooti egenda bba eze nonninda 2 weeks pasipooti tejja kati kumbe pasipooti yalina ekiseezi kuba yantumanga ku intanaaso yange bitunza abyekolerako nagifuna olonga mugambye nze ng'ebyo ebya housemaid si byagala lwakiri munfunireko e Dubai omulimu oba cleaning biki mba egyo cleaning egye Dubai oba wetagwa obukadde 5 naye sookera ku guno ogwa layisi obukadde 2 nsasira obukadde 2 guno gwa housemaid gwe gwa layisi. Olwo nali ninawo sente zange ze nali nterese nga ne maama alinku ne bagamba gunaewo zitukwasa tugenda kubakolako mangu era omwana wo ono agenda kuba mu gurupu esooka kukolana kibanasasula na sente ne tukyamuhira ne tutanyuka olwazibawa ne bagamba lindako wiiki 2 mugendagenda gumiikiriza mugendagenda era wiiki bwe zaayitawo ne bankubya essimu nti mugenda leero. Njagala owulirize bino nkugamba story nagikola 2016 era nakugamba nti mu kutuuka ku kisaawe Entebbe okusinziira ku mwana omuwala oyo agamba nti waliwo omusajja omubbi Entebbe ku kisaawe kya Uganda ekiri international nti omubbi oyo akubbako ebitambulizo enyonyi n'ekuleka otera osasula essente endala kitegeeza nti bamumanyi. Ekyewuunyisa omusajja oyo waali ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe tewali yadde amugambako omulimu gwe kubbako bintu ennyonyi ekuleke otera osasula essente endala. Bino bya 2016. Eddoboozi lye liriwa nga annyonnyola ku mubbi oyo bye nkyanoonya wano kolaba nsiriikirira kubanga njagala nkulage nti nno ebizibu bya Uganda biva wala ate ne tubisiriikirira ne kigenda bugenzi kityo
batuka ku kisaawe nga baasikako boarding passes awo akasajja nga ze nsikako abalala ne bagenda nze n'ensigala ne bagamba bannaye player nga kiziko osigadde olwo ye omukyala mukwano gwa maama amukubidde essimu omwami muwala we yekka yasigadde ennyonyi emulese naye ogenda tuyongerayo emitwalo asatu tusasule fayini y'ennyonyi olwo maama azinoonyezza mu bulumi era yazeewola n'awasimanyi nazisindika ne bagamba nendeko ennaku bwe zayitawo satu ne batwala ku ssaawe nayitawo bulungi nga ngenda saudi lwaki luli baavugaana ogenda sajja ku airport waliwo omusajja eyansikako boarding pass ne batuuka nga bajagala nga togiina ne batuuka ezita nga sigirina ngaera bakikola nyaawo entebe oyo omusajja akikola nyaawo ng'ayagala akulemesa oba bamuwaayo kasente nze simanyi naye nga bakikola nnyo wakulaba otagaataga otyo olifa falafala wakusikako boarding card atawe nyenyere genda kuleka kubeera wali ze basaba nga abeera awo ng'ayimiridde bwatyo weekali awo ali ku kisaawa akola ne kati we nakomyewo nakalabye nga kazunga bwe batuuka e Saudi ku kisaawe babateeka mu kiyumba abantu ababatumye bwe babasanga ne babatwala ewaka kakati ennaku ezisooka nga ziizo empisa gye babayisaamu eba mpitirivu ne baga nti wano wetutuuse kakati ndowooza ntuukidde eddala ewayitirivu nze omu ku baasooka okuyitibwa bosi wange yali yatuuse eddaneza nga yanninze nadda owako omukazi n'asanyukira nnyo natuuka nimukoowu nnyo naŋŋamba naaba ne mugamba asigenda kunaaba nanjalira n'obugi naŋŋamba kale bwebake ono naab'enkya ekyo yakikolera ennaku zaali ssatu atukozinga taŋŋamba nti jangukole katonzera ninaŋŋambe tandi kulongoosa kati nalaba tayogera kunaku olwokuna nenkeera engenda mu fumbiro nenkola emirimu gyayo nensimula ennyumba bukimu nenkitegeka nemala netuula ku ssimu nenyiga essimu yange olwo nabasabye ne wifi bagimpadde naŋŋamba naye bwetyo bonabeeranga ku ssimu ngobeera oniga ssimu eno musawudi nga tetukkiriza kubeera nnyo ku ssimu era ofunye na chance kube eno abakozi bakola tebalina masimu ofunye ne chance tetuli balungi ŋŋamba kaali naŋŋamba ojja kuzuukuka nga ssaawa bbiri ku makya webake nga ssaawa ttaano ez'ekiro naye bw'onoofunangawo obudde awo onyige ku ssimu omala ogiveeko obeere active mu nnyumba obeere ng'otambulatambula netandika era okukeeranga bwe nsonga bwe yaŋŋamba kumalaera netambulatambula nga bwe yagamba kakyatuka ekiseera omukazi nga tayagalira ddala kubeera ku ssimu nga tayagala nenzigesayenga layini ne bagamba tugenda nakugulira layini okubire nga kufamireyo ŋŋamba neyanza ne bangulira layini kumbe oba kugulira layini eyo balina engeri gye babikonekitinga ku masimu gaabwe kati n'obeera ng'owatsappinga babifuna eri bibakyusiza mu luwalabu kalube luganda era esimu zaabwe zikyusa ebyo ebintu kati obala abaana abamu babata tebategedde kati oba omwogerako oba olina gw'osindikidde ekifaananyi ky'omwana weeno abaabifuna n'omuntu ne waabakubidde bukubizi ssimu kati nze lumu maama wange yankubira essimu essimu saagiwulira bwekaaba naye ngenda okuddamu mukubira nga ŋŋamba naye anakubidde essimu naye nga boogera luwalabu lwaki wagiwaddate bakamaabo ne mugamba kakati ekiseera eky'obugole ne kiggwaako omwana omuwala oyo gwe baali bayita Claire n'atandika okuloza ku ki kye bayita okubonaabona mu Buwalabu kati bwe nalaba bwealaba sigikozesa ng'atuulaawo obutuuzi ndooza nga kimusanyusa kubanze nga tivi zaabwe sizirala za Luwalabu ng'atuulaawo ku mmeeza we banteeka n'ensimagira olwamala kati nempulira ng'ate enjagala nginisinga nendijjayo kati nga buli wandabanditandika jinyiga nga ntuma ekyokkola bisiimuula kano anoonyayo akantu ntu konna siimuula wano genda okole nazozi essays ezaagubaagubeeta n'asooka kuyiramu olijjika ababulenga nendikuuta olwo nendikikuza ng'obunyala obikola ng'olaba tewali kirala ky'okola n'otuula bwakulaba otudde ng'akuyita nti kola ekirala kayinza nga nnamufunira amagezi nfuba okulaba nga ngukolera essaawa kumpi essaawa nga nnya nnamba nga nkola akantu ako bw'aba mpadde engoye ezo nzigolola paka we ŋŋenda okwebaka kati bamala neŋŋamba kati nayina bakwano bange benjogera nabo ku whatsapp nembanyumizaamu
emirimu nebangamba nayo osobola okyusa ewalala osobola mukama waba akuyambye osobola ofuna ennyumba nga bantu balungi neŋŋamba awo kaale wenna asobola okyusa ngenda bagamba nkyuse nga ŋŋende w'omusajja nga mugamba baali batudde mu ddiro lyabwe ne mukazi we namugamba naye nze emirimu gyammwe nga mingi ŋŋenda munkyuse mutwale ku ofisi bakyuse ennyumba endala nebagamba oyagala kukyusa omukazi n'ayomba nnyo nagamba togenda bikiriki nemugamba nze ŋŋenda kukyusa ompisa na bubi n'agamba kati omusajja n'agamba kaale oba oyagala kukyusa tewali buzibu omukazi akuyisa bubi atya ogojeeko okugaana essimu omukazi ng'emmere atuuka n'akubegera emmere ng'obumere bwakuwa naye nga tewali kirala kyeyankola nti oba nkube tewali mpozi n'okunjira nga gundi jiiki mu mazzi mu sabbuuni ayoza ebintu ng'engalo zange zonna ziyidde mandabira ddala tebumala kati ebyokulya nembyesonyiwa ne ŋŋamba wadde mwami nsalo sijja kubiyamba kakati famire eyo eyali etutte omuwala oyo yamutunda mu nkola gye wandiyise ya slave trade nga bw'onoosuubula ekyamaguzi then n'okitunda kati nayo famire yamutunda kati nga bamuzaayo ku ofiisi gye bamusindikirako eye Saudi ne bamusuubulamu ssente ne bamutwala mu maka amalala ate kati eyo okubeerayo yalina okukyusa erinnya afune erinnya ly'ekisiraamu okusobola okufiitinga mu maka ago yali si musiraamu kugambye ye Claire kakati ng'alina okukyusa erinnya afuuke omusiraamu asobole okufiitinga oba okukola obulungi ngezaako okufunira ddoboozi wano njagala owulirize bwe natuuka awo ne batandika bw'oba otuuse ewaabwe mu nju basooka kukwaza bintu byo babiriwa byonna wansi ne bankebera ebintu abamala obikebera ne baŋŋamba tandikirawo okukola tandikirawo okugoba omwana omwana oli nga waddalu adduka n'asala ekkubo n'agenda ate omwana omumotoka gwemukubira nawe oba ofa bufi bwe babeera bakyala buli kiro emisana lyonna baba beebase naye gwe ate tolina kwebaka emisana oba olina okukola emirimu thenekiro n'ekiro n'okola kati ekiro essaawa nga mukaaga musanvu ne batandika okugenda okukyalira mikwano gyabwe ne tugenda olwo bw'ogenda eyo olina obbalongooseza akutuma akukambuwalira baali bampita jamira nti bansiramu baŋŋaana bagamba nti nga mmanyi bwenna bagamba nti nemusiramu banaatandika okunsanga obulungi nebagamba munaye obusiramu bulungi nange kansiramuke mumpe n'erinnya kubanze obusiramu bwagala ŋŋenda vva mu bulokoli bwe mbaddemu nebagamba ekyo kirungi nebantandikirawo n'okunsomesa ebyokusaala bunawuzo nga ne bampa n'erinnya jamira kati nga bwetugenda eyo okukyala omukazi akukambuwalira kugamba aba afuna amayinja bali bonna bati ate alina omukozi tendelongoose etooyi kyokka nga omusaddewo obukyazi naye n'egyo emirimu ayagala ogikole ate ng'eno gw'oli ku mwana abaana babanga ababo obanga gwa abazadde era omwana bwagwira onnyonnyola lwaki yagudde lwaki yakunenebwa lwaki paaka yamwokezza kati olwo nkola neze essaawa olwo tukyadde paka ssaawa kumi ogwokumakya ssaawa kumi ogwokumakya gwe mukyaluka ate ne mukomawo ewaka ewammwe nga beebaka gwe ne bagamba ate etandika okulongoosa ennyumba buli kimu ekitaterese ogenda okulaba obudde bukukyako nga tom kakati famire eyo yali emututte ey'okubiri gye yakyusiza erinnya ate ye okutya kwali kw'amaanyi nnyo agenda okutuuka munda nga nnyini famire eyo emututte nti egenda mumusasula bulungi tebagenda mubonyaabonya biki nga nnyinimu alingayo omu ku bano bannalukalala ba Al-Shababu ng'alina buli kissi ky'omanyi mu nsi kakati omwana nga eyo gy'agenze okukola kyakunoonyeza ddoboozi wano ndabe nga nnyonnyola ku ekyo kugambye njagala nnyo omanye olwo ate nomukazi mukiri
kubana longo sanja nyumba ye kumye bali ba batikareti mwana mukazi mukaja kwa msenge che no mukazi mukiche kati ngamuno muye bonendo jilogosa mulimo bito amatasi gali ya wansi ebyambe bye biri ku kuhuze nyumba ebyambe ni binene obwambe wemba ndizeza amakanzu be obwambe zizo ilamo sauni ngamba hii kuhu msaji obwambe wabukozi sachi kia gana mwini kumza maje kubula ateke na singi na dayo kutia kuna kera kumachio kulongo te nyumba musanga atambula mu nyumba nechambe ni ngamba hii kuhu mutima wana inga ulitio kwa atako chigwa na jamu kumbiru na ngamba wila kira kutia kuhu nganda kitiria chambe ngamba atikula venda kikuzi saati kumutima negusha ni ngamba kudanga ni nyumba nebulenji tulamu zima seba kani ngamba nyo kurumati mechiyumba nesera kumashungu kubina aichiro ni kubina mami simu ni munga mama ama zingenda kuduka simani na hini no furuma mwene nyumba nina kumatare na kera bali viva se ni ngamba sigenda kutawa na nasa weno jisitula mwesawe limwezi nkulinji kanzijemu sente zange kubeli bali vata sige sente nganzirina kanzijemu sente zange neseka mkalega nefuna Kakati omwana omuwala oyo bwatoloka baamumanya kati kyekyabaawo lwamala okuyingira kufulu n'eruma ngamba kati mbadde njagala kufuna we yatolokera kakati wano nga bamuzizza naye mbadde njagala kufuna we yatolokera esaudi beba amaduka gaba maggale emisana kuba nafuluma geti zaali sawa sakituni kakoseri tekuli muntu n'omu wabula atambula nzekka naye nga nyangu tunamu omusajja bwagwirako bw'ati agenda kunkuba kukubisasi yose ne ngamba naye kaneweri eri poliisi babaasiba bansire kata sirina kye nakozesa se mwana waabwe nzekka neweyo nga ngendayo ngamba gamba nze wange gyembera gyenkola nziruseeyo sikyayagala kkola omusajja antiisa kwegamba obulamu bwange njagala kudda na waffe ko poliisi kaali tuula wali omusirikale n'ampita ne ngendayo n'angamba olina essimu ya poosi wo bamukubira omukazi ne bamugamba omukozi wo ali wano ku poliisi mu tabuuku yadduse mu nnyumba kati leeta paasipooti okuba yagambe tayagala kkola leeta paasipooti ye ne ssente ze bamukolera ticket adde ewaabwe boosi n'agamba kaali katujje kati omusirikale n'angamba naye essimu lye gikweke muno mabeere nalina ne kyaja esente oba ozina zikweke wala tebazikugjaako boosi wange yate okujja n'atuma muganda muganda ye we yajja oba yabuulira baki aba ofiisi oba yabalimba biki o olwalabu nali siruwulira bulungi n'angamba jangu tugende waka okime engoyezo ojje wano kuba tolina nangoye zakwambala n'ensawo yo byonna wabira esse waka okime engoyezo nze okuvuga enkukomyewo wano n'ezirayo ewaka kati kumbi waka bakoze dda ne kati omukazi yakubise dda baganda be simu omusajja nga yakubise dda baganda be simu kwegamba ng'ekika kyonna kikoze pati ekutta muntu baasi kakati bwe bakola pati kiki ekyabaawo mu pati gye bayita pati lwamala okuyingira kufulu n'eruma ngamba kati nonfusi ne basanyuka ne bakuba ne mu ngalo ne tutuulira paka ssaawa mwenda ogw'ekiroro boosi wamwe omusajja alina gye yalaze kuba yali anywa enjaga yali anywa ne walagi kati nga maama agamba tutere nno tugende obudde bugenze ng'asituka okusiibula nange nno mbeesibyeko mbagamba wano omutima gutiddewo ngenda genda ne maama maama ngenda genda naawe wano zesigenda kusulawo engumba twali buzibu ogenda genda nange yatituse bo baasituka ne bansooka mu manto kumba omusajja ali wano mu lukuba ayimiridde aninze empisewo omusajja bwe yannengera n'asooka nkuba engwala n'engwa wansi n'asooka asimbula empi yakuba empi essaawa nga nnamba nankuba empi nankuba empi nze n'entuwa nga sitategeera nali najjaku waliwo akantu kabula kakereesiba ku mutwe naswalula akantu bonna ne batta n'abaaliwo nankuba naŋgamba lwaki oba teyagala okwesibya lwaki ondootya ku poliisi lwaki yagala okwesibya ye waliwuye poliisi wagijjeewa kale kankukube kati olwo mukazi we amanyi bawe nti bawe musi bawe wayaziteguka n'akukuba essasi n'akutta kati yasibawo ekisembe ekisembe kya bawe omuli ebisi yakisibawo ne geeti eyingira ewe n'agisiba
kubata baku jisiba msajyo yali badda kulachi asara kubitazi mtwe kuba na mkuba msasa kwenye kuna nakuba katimama nazirika na ukuziriko yu mchalo mkadi nazirika nebamutuwa nebamutuwa la mmoto kaya libu elu nange nyansi tulanga boga njira amazi nebateka mmoto kani wabambo binu nasule ni wa mama wanitoge na kuda u nebatuga nebatuwa le wa mama yu wa mama nende ilayu na vera yu umwezi mulamba kubata ata wabosu wage ya lia jagala nyo basi Nkugambi bino byali bya 2012 mwana bamuita Claire gwe twayambako ne okuva je yali abonyabonyezebwa kakati akugambye nti ne bamutwala mu nyumba ya tata ya bazadde baba babosi we kati omu kike kyali yeyo nendeira huo wuxi nezitao bili na mtaji ya munga maantuali kaa ntuala kati mwike yeo kusatu ne munga maantuala ntuala ne mwega ije na munga mkali nenda kutuala kati koro na pita wagulu na mwamba walulu mjali atula mwyeka na mwamba jangu ila nalinti diwa muna abogachala vya ina abachala bana kuna ya muka wagulu ni munga manjagala genda wasi umwana wange ya pao umulimba nini umwana wange ya pao njagala genda wasi ntuala kuofisi munga munga amba ata nkulila saimzi mchayagala seksi kimanye nchasito ketukole seksi ya wungupale kuofisi msajia mukadi alimba kazi bana ni munga manzeje siri kuna chiri harama atene siva na ufusiva Alimi miaka ndonza chinana mwekano mukadde nyo nembili tekuli kumutui kakati na mukadde teyakoma kwa gara kasekisi ya ina nebili labi ya saba ni munga manzeje sigenda biko na nangamba atesi manyo okozi somo mwagu ni munga manzeje sobo la haramu simanya akateke mukamwaka ange kwa sabala mbuchukuleno ni munga mbanza achiri haramu kene yukwa ndebe tetubi kola na gamba kari kare katushireke na yeto yogira tukakune gugu ulira katencha na hivendo fulu mewelu kugeti na kamataka polisi kanyaniriza munga polisi ngamba mtaja ngamba tula mukamoto kwa ngantula mukamoto kwa ndere munga mba nchencha leta passport ye ne senteze adie wabo katibu wavao oluvannyuma lwa muzeeyi okusaba ebisoobooza ne bamuyitira poliisi kye kyamuyamba okumutwala mu kkomera kakati omanyi embeera okubanga okutwala mu kkomera baba bakuyambye kati tukeyo waggulu nsangayo abaana nsangayo abannayuganda abannakenya Sri Lanka India Bangladesh olwo nga mbabuza Uganda eri Uganda bali waka babansongeraku nga basanyuka nga bakaza hag bagamba nawo twegaseeko nga bandaga buliri wakwebaka kifo kirungi nnyo kuba nasanga balaba na TV olwo ntuddewo olwo nebaseewo bukibuweza omwezi kutuwanga jya noli muganda weyanchima baze bamukanga tetuyagala kukola era leero tukutwala tukuzaayo kutiyo byerabiri ogenda kudda kukola kuba twasasula bukitimbe bwa nsimbi tusasula sente nyingi okuba je ate mutuuka eno temwagala kukola zino pasipooti twabaweereza sente ne tuzikola ne baŋŋamba n'abapoliisi bennyini n'abasajja baawo abakola ku ofisi ne baŋŋamba olina okusinda nenkaaba nnyo nenze netulaasi ne bagamba sigenda gera tutayagala kukola oyo musajja bwomulaba oyo gyankuba nembalaga n'enkovu zenaga naze ne uganda gyankuba ne mukazi we yanjokya laba yo nembalaga enkovu ne beewuunya ne bagamba lwaki wakuba omuntu kati musango ne gudda ku ye ne bamugamba kati nnono takyagenze ogenda leeta passport ye na buli kimu ekikye adde ewaabwe kati ne bagamba yambuka waggulu oddeyo oyo omusajja n'akikola okunnomya nanneeba ssaawo emyezi ebiri njamba nga taleeta passport nga ne poliisi emukubira ng'agaana nga si mutazikwata kati onerukya ku makya ne batugamba mwale obuliri mulongoose waliwo abakyala abagenda okujja okukikyalira olwo baali ba minisita of labor nga bazze abakazi ba ofisi ne batugamba temwogera musirike temuvaako n'ekimu kye twogera bajja ne batandika okutubuuza gwe lwaki wadduka mu nnyumba ebiki nga tubannyonnyola zenye bagamba ne wano nduddewo nebase wano emyezi ebiri gwesi wange lwaki taleeta passport ne beewuunya nnyo ekikube kyekifo kiyamba bantu naye ate beewuunya okuba nti omuntu abaddebo ebiri ebbanga lyonna bwe baali wandika ne batugamba mu wiiki bbiri buli ayagala okuddayo ewaabwe
agenda kuba zeyu era mu wiki ezebbiri ne baasita bosi wange baamuteeka ku nninga ne baasita nti bosi walete passport yo alese ne sente zo naye sente zo ze zigenda okukola ticket zitagenda kukola ticket nengamba tewali buzibu nze njagala kudda waffe obata oba zange ze zisasula ze njagala kudda waffe nagamba okay awewe ate ne bankolera ticket yange kyokudda kakati nga bw'owulidde story ya Claire just muku stories z'abaana abo kakati kitegeeza nti tuteekeddwa okubaako ne kye tukola nga gavumenti ng'eggwanga ekiri serious mu kuyamba abaana abo